Luno le lugudo luva mu kibuga ky'Emityana ne luyita Busuubizi ne luguka ewabiyinja nga luyunga abantu okuva mu kibuga kino okudda mu bitundu eby'enjawulo ng'oyise Busujju. Embeera y'olugudo luno mbi ddala era okuluyitamu kumpi kutunda mwoyo ng'enkoko emira ensanafu. Olw'embeera embi ey'enguudo ez'enjawulo mu munisipaali eno, RDC w'ekitundu kino Drake Mukiibi ng'ali wamu n'abakulembeze abalala basazeewo okulambula enguudo zonna mu kibuga ky'Emityana omuli n'ezo ezikolebwa. Basokedde ku luguudo olw'e Katakala oluguka ku kampuni ya Kiddawalime nga luno luli mu kukolebwa ne bazzaako olw'e Magongolo olwakaggyibwako engalo ssaako endala eziri mu kukolebwa. Enfunda ziweze nga tujja tukulaga embeera embi eri ku nguudo z'omu kibuga eky'Emityana. Wabula nga kati abakozesa enguudo zino batandise okufuna akaseko ku matama. Tufunye ekkubo essanyu tulina lya nsusso olw'ensonga emu. Ekkubo mbadde ttose ppitirivu ennyo nga temuyitwa. Amazzi otonnya Emityana gasalewo kajjonde ne gagenda ng'abantu engoye batambula bakunabye. Ne lwa tulina omukisa gwa njawulo kuba gavumenti tukoledde ekkubo yatubeebaza. Busuubizi wa bigalo wa biyinja. Nange nina essuubi kati mu kaseera kano nti bagala tukolere ekkubo eddungi bannamityana mwenna nnamba esinga ekozesa oluguudo olwo. Faustine Mukambwe nga ye mmeeya w'ekibuga kino atubulidde nti singa ssente zaali zijja mu budde baali badde bakola ekisingawo. Ereza kwota siri zaluddewo okujja. Nti okuva mu January paka mu Gwokusatu twafuna ssente. Sabiti bbiri emabega twafunye ssente baazigattise eza kwota siri ne kwota fo. Ono era ategeezezza nga bwe balina okusoomoozebwa olw'obutaba na byuma byabwe nga munisipaali ekibalemesa okulongoosa enguudo. Babakulembeze basabye abantu okukwata obulungi enguudo zino. Tractor zaffe bwe bazadde ku disitulikiti ensimbi ezo neeno nga mateeka tugamba gabana na disitulikiti ebyuma terusobola kyo kubanga disitulikiti nayo ekiseera kyekimu ekola mu kubugaayo. Nze nina kilomita ezisoba 1400 mu Mityana munisipaliti ze nvunaanyizibwako. Oluguudo luno tutwala omukisa tululabirire kubanga luguudo lwaffe. Nga disitulikiti nga munisipaliti tennaba kujja ne central government nga tennaba kujja tulina gavumenti mu bitundu mwe tuva. Kati ekisigadde be bantu okozesa enguudo zino okwongera okwekulaakulanya.